Chena mu musanvu kasirisa satu empologoma y'eddembe Pure Power the voice for them people wirewire.com 97.3.com wirewire Pure Power the voice for them people Simba wakati chena mu musanvu kasirisa satu empologoma y'eddembe mwasibye mutya mwasuze mutya muri mutya obunaku mulimu abafiiriddwa nga kitalo abalina abalwadde pray for them, they will get well soon. Mulimu beba abatalina za kulya namwe mbeere nga muyiyayiya mpola mpola. Omwana alwadde yenge eddagala omululuuzo omwetangwe ebbombo weriri soko noonye kalanda lugo mukunye buli kimu. High blood ekuyisa bubi ebidagala gye ebiri tewetaaga kulaba musawo muzungu eddagala egganda weriri. Oyina empanama ekuluma yenge mumbwa siga wansawo siga obulungi ani yakuluma eddagala egganda weriri kabootongo wa nabbuguma waali osobola okubanga okosa eddagala egganda. Emumbwa ya mukalakasa gyeri abayina enziku kwata amajani obupaketi 5 buyenge mazzi agoocha ekikopo kiramba amajani tea bags kateke mu kikopo ekyo paketi obu 5 obukamule enziku egena kugwa ko mu dakika 2 nze nkuwadde eddagala kale eyo yembeera gye tuyitamu buli olukedde abakyala nga ovavaamu embuto tewetaga musawo muganda soko ogenda olime ku bijja ogenda okwata emibibbo by'abajjajjaabo ogenda tibune bajjajja nasobya niwe nasobya mu nsonyi wenfune ku mwana tewetaga kubba sente omusajja nga tozaala tewetaga gena ku musawo muganda ekyo manya Katonda yakumma omwana. Tambuza video bwe tuyingira shares ziraga nti information etuse mu bantu nga tugenda maaso. Tuli mu struggle eyokununula obuwanguzi bw'Abannayuganda, tuli mu struggle eyokulaga nti eggwanga Uganda lifuna obwetwaze n'eddembe ly'obuntu era okulaga nti eggwanga Uganda lifaananako amawanga agamalala agatali bulungi nnyo naye era agali obulungi mu kigambo ekiyitibwa democracy. Tuli mu lutalo olw'okununula muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye era ng'okusonda ssente kwatandise dda newankubadde ng'abamu bakomplaininga nti ssente zandibanga ku ssimu kutuziteeka zijjudde batuweeyo ku ssimu endala. Awo nno mbagambira nti mwabansindikira message ezo nabategeezezza sigenda kusondera Fred Kajubi Lumbuye, sigenda kukola live yonna ng'esondera Fred kubanga omukulu zaake yagikoze gwe mba mukwatagana naye omuntu omwoyo saagala kumbuuza accountability saagala kungamba gyali $7,000 ejja dola twakuwaayo bwezite essimu eyo kwaziteeka ziriwa tulage waziwaani ebyo nno nze sibyagala era twali twabivaamu nze ne Lumbuye nga twagamba sente z'abantu tetuzikuŋŋaanya naye kati kino ekyamutuuseeko tuzikuŋŋaanye naye nga zigenda mu mukono gumu ogwa Honorable Zaake omwana ow'Emitiyana. Tambuza video weweza shares $17,000 ng'ongamba nga tugenda mu maaso. Sikyemoola ku live information gye tuba tuleese ebeera nkulu zino bbaluwa kuno kusomesa kuyiga gw'atalina data ng'ogenda era awo nze kyenkola nga nkola ez'omune gwa sigala nga nywa sigala I sit down, I watch you and I wait for your response. The only way to respond is to share the information. The only way to stand with me is to keep commenting. Kubanga bwe commenting nkisoma ne kinzizaamu amaanyi otegedde oba totegedde obwongo tebufaanagana. Waliwo Kinantulubiru, waliwo Nattabi, waliwo Nakuya, waliwo Namwagala, waliwo Kirangwa, waliwo Sebbaale, waliwo Muwonge, waliwo Ssaabasajja babi, waliwo Mivule. Obwongo tebukwatagana. Tambuza video. Kabanda nsanisa okukulaba Kereya. Awo nkumi omune gwa sigala. Bwe mulaba nga abantu baweze 2,000 nga tugenda maaso. Olwo information eba etambula. Tukoye buno sime baliko binaawo ng'ate binange omwana wange ali eri akaaba mukazi wange alajana. Every day you are doing live. Every day Mama Bobby, Mama Riba bayomba. Kakati lwaki mbeerako n'abantu bina ne ntula waste my time. Information must go to them people. Me tell us. Tambuza video. Felix Oyeti Dieti
YouTube channel is working. YouTube channel is MC Norman in YouTube channel. If you do subscribe, you can still place your notification buttons. You'll be informed when I upload or when I do go live on my YouTube channel. I appreciate. Thank you very much for following up, brother man. Big up Oyote. One love. Tambuza video bali bitano baweze 10. Tuloterere ndese balua omukulu nsereko mumpitireko omwami nsereko muyinza omutaginga tatya kulaba live zange nazirabira mu fake account tonzo mulaba nti nsereka ali live azabye ate simukaka kuziraba naye muletedde balua muletedde ebalua sinzigu nga ye si ya kwemula si ya kuvuma si abayaye kwa kukubo si ya Kyagulanyi si ya muwagizi wa Nuupu si yachi ya muntu wa bulijjo ne mugenda kutya tambuza video nzendese baluwa eri wano nabagambye sawa 2 ntuse ziseemu mbadde sinagimalayo kubanga most of the majority do understand Luganda better than English, of which I agree. No yo muntu agamba tujagala mu Luganda, we shall be able to understand kubanga Uganda is Luganda, the official language. Tambuza video. Tambuza video. Uganda as a country, never na Uganda baina golezi 5. Abakulembera Uganda baina 0. Memuli ebitongole ebikuuma eddembe, ebitongole bitulugunya abantu, omukulembeze w'eggwanga, abalamuzi, abawagira omukulembeze bonna bali ku 0. Banna Uganda n'ensi yabe baina 5. Tambuza video. Shares 10,700 mwana mu 6. Bazuwera ngo ngamba ngatandika video. Atayagala ngo ogenda. I don't force nobody to come watch me. You come to watch me because I educate you and I learn from you. We share the information and we spread the information to inform those who lack information. They need formation. Tambuza video. Momo nsanso kulaba maze okusharinga nkulengedde. Sabo tukola omulimu gw'amaanyi ole mwana okusala enjala nze na benjala zifaanana. Sifuna budde busala njala. Buli sawa mba nonyereza mba njagala kumanya kano katuufu kano sikatuufu. Obula n'obudde obusenya amannyo. And you know me, I don't pretend to be what I'm not. Remember saying amanya, I tell you that I did not brush my teeth, I did not clean myself because I got no time. Neboli nazo omulambo gwange nga nfudde era kugenda mu ntaana muli guvunde. You're wasting time. Shares ekitone ennyo zibeere 15,877 beziwera nga tugenda maaso. Mwe setting abamba akatuuka. Sagala oli ajjenge ebbaluwa ewedde agambe njagiddamu njirabe wastinga data w'omuntu. Kigula lugina kinalo na mutima kyetulimu. Bannange muvuge motoka bulungi waliwo abaana ba superstar be South Africa bonna bafudde olwalero jo bafudde. Muvuge motoka tovuga motoka ng'otamidde. Ba superstar mbadde musinga okuzina e Uganda abaana abataba kube nnyimba bonna bafudde. Babadde baveeyo kuyimba Rustenburg bafiridde Malikana bonna baweddewo. Tovuga motoka ng'otamidde. Parking motoka webake mu motoka nobera oita celebrity mbunze bamanyi nnyo sinza kusula Arua sinza kusula Kingenda Kampala. Parking awantu webake. Kira kawo muyimbi oyagamba yebe yafudde. Ono mpula bonna abakabi bonna n'obwana obuto bafiridde mu motoka yabakubya ate nga Benz Viano zineze bay yabamazeewo. Tovuga motoka ng'otamidde. Wama tulihabwe
tulihabwe Lucia, is it Lucia? A big up on yourself. Video tinaba kutambula mu bantu. Bwegana nga tukireka tambuza video. Nese nga tufuna omukulu Nsereko n'abeerawo. Nze mumanyi sirumba abantu. Era Nsereko tayinza gamba nomani yali annumbyeko. Nze mba nnumba Nsereko mba musomesa. Kubanga manyi obwongo we butandikira ne bukoma. Akosa nnyo theory knowledge ate nze nkosa thinking knowledge akuba buli kimu. Thinking knowledge yange ya bulabe nnyo. Nkukubira mu propaganda oyo wa theory knowledge nenkusanya bubi nnyo. I'm very very intelligent, genius. I'm a genius. I analyze every issue according to my understanding. Atengo entegera y'obwongo bwange yentegera y'omuntu wa wansi omunaku asembayo because nange ndi munaku. Ekyobugagga kye nina bulamu nenga mu mbeera za bulijjo ndi munaku. I'm a very poor man. I'm trying to find a living. I'm very poor. I agree with that and I accept. I'm very poor. Abantu balina sente. Nsereko asoloko ola bilioni 10 mu banka ne bazimuwa. Mukwano gwa mwana president bamanyiganye ali mu parliament diru azimanyi. Naye tudda mu kyobugagga obusingayo obw'okunsi bulamu nina. So sivuma muntu ndi Nsereko namugamba olinga bya naye nkuletedde obubaka mukulu Nsereko. Buvudde mu bakamaabo. Era jangu wana nabagambye bannayuganda bana abasajja mubalaba kwogera batya kufa naye babadde bali babaagala munnayuganda abeewo kyakola bakwegatteko. So ladies and gentlemen, good evening, good afternoon, thank you for joining us. I've come with a letter/edutainment, and this is a special message to my brother Muhammad Nsereko. Sagala ngawe tutera okuvumbula nti Nsereko mu Tanzania munyarwanda nzize kwa addressinga Nsereko omuganda nze gwe manyi ngabo uli anti made Nsereko sebuli ba Nsereko ani nze kwa addressinga omuganda ayitibwa Mwami Nsereko mutonyo muvubuka muto mu myaka lwa kugejja na kufuna mukisanti yafuna ku kitiibwa honorable naberanga ate akola emirimu ejo abantu abamuje batasuubira na kusobola kukola mu nsi naye ndese baluwa nga egenda ewa Mwami Nsereko. Ebaluwa eno tevudde wa muwagizi wa Nuupu, tevudde wa munakibina kya Nuupu, tevudde wantu wonna walala, evudde mu bakulembeze abakulembera government ya Uganda. Era nze ogikuleetera njagala bobo oyina wootudde ogenda kwesika era bobera mu amagezi mukulu Nsereko buuza abamanyi soogera bya bulimba njagala omanye nti abasajja tebakwetaaga era obeere mwegendereza nnyo. Munango osanga lumu olikera no nebaza nogamba kasajja gwe tewanvuma wayogera ebintu ebyanyiza ne bwe nadda waka nategera nti dalo ina information omukulu Nsereko nkimanyi olaba mu fake account olwokuswala nti abantu banyiza okusanga ku live yange ne bebuuze kikulese oba wamu nokuwebulo kuvuma avuma nenga nkimanyi nti mu fake account muoli nnyo tata otudde ekyo kye kibadde kigula kya Fred Lumbuye Kajubi naye kike kibera mu nengero munnange nno tumusabire ajja kuvaayo teri kitagwa teri mbeera mbi yateekebwawo kubeera yalubeerera neboli tya neboli ekweka ere ggulu li usanga ngoli mu nnyumba y'ebbeene erikutta ate ne liyita kuona ali mu nnyumba y'essubi. Omukulu Nsereko nkimanyi woli waliwo abamuyita Nyereko waliwo amuyita Nsereko nze muyita Honorable Nsereko starta nkimanyi kuoli nsanise okulaba era webale kubeera nga gwo omu ku bannayuganda abanyigiriza omuntu wa wansi ate ne beefuula abalwanirira eddembe ly'omuntu wa wansi. Nsanise okulaba Mukulu Nsereko ebbaluwa yino nabagambye ya mu luzungu naye nze ntwale sawa yange egi nengisoma nenjevuunwe mu Luganda. I want everybody to be able to understand. Ate kirabo ngisoma mu luzungu maliriza nsomye bebanganya okusoma kangisome mu Luganda lwentegeera. Kwata njikusomere mujiwulire mujirinde kegenze wala alindako ajissa paka tujituke tujagala tujikwate bulungi wano wonna yino si mpanvu nnyo bas. Good evening, good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for watching and listening to MC Norman wherever you're watching and listening from. This is 97.3.com. People power our part, the voice for them people. Simba wakati ya ujensingo kwa gara radio Simba empologoma yedembe. Ensanyusa enkolera. Chovola ba netumba Simba wakati ya magere. Tugene masu.
wayawaya.com. Kijana ogamba otya bampise kijana young man kijana mu Luswahili muvubuka young man oli otya anti oluzungu ya luzungu nagadde nnyo live yo eya ekiro gye wakoze before nga honorable zake tanaba kutuuka wabadde ogenze mu hyper nene nyonga olabika oli short tempered nendowooza nti ogenda kwogera ebitaliyo ne I loved the fact that you controlled your temper finally no delivering a message eyaleetedde success yonna gye tulabye olwaliro mu honorable zake wandibanga some people did not realize naye nga but eberandoza naye nga fe twakitegedde tuba tulaba nkugoberera ebiseera ebisinga nenga bwomanyi tubeera mu cover era muwala wange simu ye gye nkozesa era waliwo olwogera n'oyogera ebigambo ebisesa abaana bange nga entulubiru nyaliro mutabani wange n'aseka n'agwa n'eri naye maama we n'olumu anyiiga maama we anyiiga n'agamba bano abaana basinika ki amannyo but that is not the point ofuna obudde obulaba ku mwami Nsereko Muhammadi comrade wange bwe tuli abawagizi ba party M bwe tuli mu kibiina kimu ate nga nze ndi commander because nze mukulira otera okusoma obubaluwa but twala obudde osome ebbaluwa eno nga bwe njikuwadde era nja kubeerako nga ndaba nkakase nti byoyogera tobibuuse eno ye business yange gye nkola mu budde bwange obw'eddembe nampa amannya gonna nabindaga wano era olabika kati ontegedde ne mugamba nkutegedde omusango gwa Nsereko wakati wa Nsereko ne musajja wammwe gwe bayita chairman Nyanzi nagufolowinga ogonno omusango twabba mubbe ne tuguwangula naye ekisinga okunyiza era ekyanyiziza ne kituuka n'okuntuusa to contact you kubanga everyday ogabe number yo ku social media nange nagisavinga ne ngamba maybe one day nditwala opportunity eno okwogerako n'omuvubuka ono gwenzaala obuzaazi waliwo ebiseera biwavumanga nnyo abantu ng'oli munyiivu naye nga nze omuzadde omusajja omukulu namanyanga nti oyisaawo message yo esobole okuyingira mu mitwe gy'Abannayuganda era now I've seen the results mbalaba nga kati bategeera nga newo bavuma bagamba for real kituufu kakati wano njagala okukunnyonnyolamu mwami Nsereko oyo nakuprovokinga emisango gye egiwera era nga bagireeta ku mmeeza yange neŋŋaana nina ebbaluwa wano okuva mu UAE nina ebbaluwa okuva e Sudaani Nsereko ng'akozesa amannya ag'omwana wa president ayitibwa Muhozi Kanyerugaba era many his business affiliates ziriko erinnya lya Muhozi ayina emisango mingi ngera bomanyi omuntu abeera awagira government cases zibeera provoked ne ziba nga teziyitawo kyovola banogwa Nyanzi gwali mwangu nnyo it was a very easy case kubanga yali win ya NRM gye twali twagala
waliwo abalamuzi benkolagana nabo nga tuli misango gino nga tutambuza ebintu bino naye twagala nkyuka ffenna amazima gali nti President Museveni atunyigiriza nti ne security gye nnina waka sibeesiga n'omukyala mutya n'abaana mbatya naye at the end of the day babeera bantu bange tubeerawo ne tubeerawo kyovolaba ntuuka n'okukulabira mu fake account nga ate nina following nange eyange ng'omuntu kubanga emirimu gyange gisinga abantu they consult me ku social media ne baneebuuzaako but abasinga babeera ba NRM cadres. Kakati mwami Nsereko oyo waliwo emisango okuvira ddala mu 2017 ejo gye mmanyiiko nganze omuntu omuli okutwala ssente dola mpitirivu nnyo ez'abantu omuli okuguza abantu amataka agataliyo ba investors omuli okumatiza ba investor nga bwalina connection naye Muhoozi Kanyerugaba ebintu ebyo byonna abisirikidde lwakuba nti oli muvubuka munne ebiseera ebingi Muhoozi ataasiza nnyo omwana oyo era n'omusango gwa Nyanzi yatagenda guwangula naye twafuna pressure y'amaanyi nnyo okuviira ddala mu regime eno gye tulimu. Nze nno swagira bukulembeze ndi mukozi asavinga abantu bange omulonzi wa NRM nonda NRM era singa nfuna omukulembeze omutuufu nga wa NRM my son nze nkyagenda kulonda NRM kubanga ye pate yange gye njagala ngera bosi bokyogera nti toyina mutawaana na muntu awagira pate ye okujjako obukulembeze obubi. Njagala otegeeze Nsereko bot njagala otegeeze Honorable Nsereko bot kuba nkimanyi ajja kuba akulaba. Gamba Honorable Nsereko nti kesi ze tezaggwa nyingi zipendinga era si kubanga mukwano gwa Muhoozi si kubanga nti ali mu gavumenti tetusobola kumusiba tujja kumuggalira no matter what era there are many cases that we are still reviewing undercover nga tamanyi olw'ensonga tuyina abasajja abaali baagala n'okumutta okumugjawo naye bagenda bayita mu connection enkyamu eza informing security ne tukimanyako era ne tublockinga ways ez'okujjawo omwana oyo tetwamuwa briefing yonna paka olwaleero wabula nga bwe nkunnyonnyodde nti omuntu ali mu regime era ng'agikolera ng'alina omwoyo gwayo the love and the support tubeera naye nga tuyimiridde. A very good example twataasa oyo musajja wa omuvubuka eyasooka okubbira South Africa gwe bayita Kabangala omumanyi ne mugamba wano mumanyi nangamba yes twamutaasa n'okulabika nti tasobola kuddamu kutambula mu mawanga wabula okuwangalira okwabwe awaka. Mbadde ndaba Nsereko era nenfuna n'obudde bungi nnyo okumusomako mu mawulire articles ezifulumye era ne media houses nga zipostinga ku mikutu eja internet nga bagamba nga bwagamba okuleta bwawagira okusiba Lumbuye era nga bwawagira ogenda ku parliament alwanyise flow yaffe nga agamba ajja kuba awakanya omuntu yenna analeeta ekiteeso ekikwatagana ku Fred Kajubi Lumbuye. Njagala okugamba ekintu kino ayogeza bwana buto
na butali na irresponsible na butali buvunanyizibwa nga omukulembeze ngo osavinga abantu ng'oli mu buyinza era nga abantu bakulonda oba tobeera ku mikutu nobeera nga ovaamu ebigambo ebitiisatiisa n'okukakkanya abantu abayina ekigendererwa. Nsereko oyo nga bwe yeeweredde okuyisa ekiteeso ekigamba nti bw'omuvuma omusasula ssente miliyoni 5 n'endala zonna nga babyogera. Njagala nkugambe bwe nti ayogeza irresponsible mind. Era njagala okukiddamu mutegeeze nti Lumbuye ayina right emusuuyinga kubanga obwedda ayita Lumbuye guuni n'okumusibako ebintu bingi obwedda byayogera. Twatudde mu lukiiko olwaffe olw'ekinnamagye era nga tukimanyi nti Lumbuye yatubuuka mu ngalo wabula obusiru bw'abannaffe abamu twakikakasizza nti information gye bateeka mu bantu tegwanidde. Ngenda kugambayo ekintu. Omwami Minister wa Foreign Affairs yagamba abantu tujja kuleeta Lumbuye our suspect which are bring our suspect yagamba tujja kuleeta Fred Lumbuye tumukomyewo mu ggwanga ku ssaawa 9 ogw'ekiro era abantu bakisuubira tekyatuukirira. Ekyo kikufuula atamanyi kyokola era n'omaliriza nga nkugamba nti osirikangako n'otambuza ky'otambuza n'omala n'obeera nga obuulira abantu. Enanga avuddeyo n'agamba nti bagenda kukyajinga Lumbuye emisango 15. Ekyo tetunaba kukyogerako nga ffenna kikkiriziganyako era abamu twavudde dda ku kigambo kya Lumbuye wabula nze manyi ataddewo pressure kubanga nayogeddeko n'abakulu abamu nga kwe kuli n'ambasada waffe ne twogerezeganya nannyonnyola ekiriwo nti ekya Lumbuye kyali kigenda kukola ku lunaku olusooka naye tuyina a very bad reputation era nga ne balooya abakwasaganya omusango si bansi Uganda wabula bannamateeka b'ensi ttake abagoberera constitution y'ensi eyo. Kakati bw'owulira nga brother wange comrade wange leader wange gwe bayita Mwami Nsereko ayogera ebigambo ebyo kiba kireetera omwana omuto n'omuntu yenna okulowooza nti Uganda temanyi bya bufuzi. Ate ekisinga obukulu n'obubi kyesaagalira ddala akosa nnyo olulimi oluzungu. Abantu bawuliriza ensi eraba. He has a very good following. Bamufollowinga from all over East Africa. Be bamuwulira ng'ayogera ebigambo ng'ebyo balabira ddala nga tayina leadership kubanga omukulembeze alina okubanga atya abantu n'obbawa ekitiibwa. My reason okubanga sobola na kukozesa akaunti yange kwe kwewala abantu okunsongamu olunwe nti nina kinayogedde. Mbana bingi ebyokwogera, mbana bingi ebyokuwandiika, mbana bingi ebyokusomesa abaana baffe abato. Tuyina emijije mito egyetaaga okusomesebwa babere nga bayiga ebyobufuzi. Naye toyinza kuddira nga muntu Muhammad Nsereko n'atuula n'asomesa abantu 2,000 nga abagamba nti agenda kuyisa oba okusaba etteeka erigamba nti bw'onoomuvuma
nga omusasula sente oba okuwamba byoyina. Soko omumbulize nti bazavuma bonna bakamusiba emirundi emeka, bazatyobola, bazavola wait. Bazze avuma, bazatyobola ne bazayogerera nga bakozi banne bakamuwabira emisango emeka. Bwabanga anawaaba asoka wabire President Museveni azavola abantu n'okutyobola ekitiibwa kya Buganda. Also, you don't know something. Let me teach you, my son. Enkolagana wakati wa Buganda na Ankole ya amaanyi nnyo nti Ankole ne Buganda bebalinga abakola Buganda. Era obwakabaka bwa Ankole bwebuuzanga nnyo ku bakabaka bwa Buganda. N'Obuganda bwagenda nga Ankole ne bakwatagana. Kino ky'obusosoze kyatuyingira mu gavumenti yaffe olw'okubanga ekintu kino Sam Kuteesa yali musajja mugezi nnyo. Yakiwakanyako era n'akiyisaawo. Naye recruitment yaffe mu government sectors mutukolere emirimu gyaffe yesinza okutunyigiriza naffe bennyini abaana anzaala y'abano. Nina abaana 7. Tekuli mwana wange akolera mu ggwanga Uganda okujjako abato 2 bennina abasoma. Ekyabagaana okukola ekyabagaana okukolera wano sente ntono era bansaba daddy bw'oba osobola okusevinga sente tu applyinge ku university tugende tusomere e Buyindi. Ne mbagamba abuyindi sijagala era natwalayo omwana wange omwe Buyindi omusawo mwana wa buwala ali myaka 23 ye mwana gwe natwala okusoma obusawo. Abasigadde nabawa sente ezange zenkoze mirimu gyange ne bagenda basomere gye baali baagala. Embeera mbi fenna tukimanyi. Okukyusa obukulembeze kintu kirungi nnyo nti kyongera okugatta abantu n'okukkiriza demokrasia akola. Ndi musajja ow'omutawaana ennyo. Ndi musajja omukambwe ennyo. Naye sikulabangako ng'oyogera n'enkambuwala. I want to be honest. Sikulabangako n'enkambuwala. Olw'ensonga engeri gy'oyogera yenjogera yange yennyini gye njogeramu nga njogera obulumi bunnuma. Era jo naagadde okubaako kye nkomentinga ku nsereko. Naye ndi musajja muwandiisi wa articles nga nnyinza okuwandiika ebbaluwa gye mutajja kusobola kusoma. Nabadde na bingi ebyokuwandiika. Ekirala nga bwe nkunnyonnyodde, nga bwe nkugambye, bwe nkozesa akawunti ya muwala wange, kyangu nnyo omuntu okumanya nti ono omuwala ani amuzaala, ono omuwala abeera wa, era basobola okumanya nti nze mpandiise ebbaluwa. Ndabye ogambye you are coming live at 8. Naye ndabye ogamba nti you are coming live at 8. Naye yongera okumumobilizinga abantu basonde sente, ezo sente ntono nnyo zibale balemu awo muze wammwe ojja ziraba nga tulinga mu milioni 1,200 ebya Uganda. Sente ntono basobola okuzisonda ne ziwera. Era nga nange mwennyini ekinsazzeko kiri kimu. Simanyi sente nzitaddeko ntya, saagala kulabikira wantu wonna. Bw'oba oyina ennamba, mpe ennamba nkutereko sente zino ozimpere honorable Zaake. Mpe ennamba nkutereko sente ngenda kukuwa emitwalo 3 ogampere honorable Zaake. Gabawe ogatuuse
kubanga nkwesiga naye erina kubeera MTN kubanga Airtel ensumbuwa mpa MTN naye omusajja wa Moyo mumugambe akendeeze to reduce akendeeze ku muliro n'okulowooza nti amanyi nnyo. My son, beera bulungi. Stay well. Mwina kye mumanja. Sinze mbiwandiika. Now, tumaze okusoma ebbaluwa naye era kanjiyite mungi analyzing katono. Ngabe mbanyonyodde nti nze sigenda kuyita Nsereko, Honorable Nsereko. Muyite Nyereko. Nze muyita Nsereko. Era mu addressinga ng'omusajja Omuganda. Ekisinga okukuumira Abaganda in poverty. Ekisinza okukuumira Abaganda nga bali awo basonda teziwera abafuna bagwa bagenda is that kind of pride that they misuse. Omukulu Nsereko okulina n'omwana wa president oba okufuna ekitiibwa kya honorable tekitegeera nti obwongo obukola nnyo. Nabagamba nti mwenna abakulembeze abali e Uganda mukome kwogerera Uganda because you cannot even address grade 12 children abaana abasoma grade 12 one. None of you, even a teacher from Makerere University cannot address grade 12 children abasomera one. To reach the standards of education okujja wano ng'oli musawo oba teacher olina okuddamu n'osoma wano okusobola okusomesa syllabus za wano abaana okutegeera. Newankubadde nga abasomesa babawo emirimu naye obwongo bw'omusomesa wa senior 6 e Uganda obwongo bwe bulinga bwa mwana wa P7 ya wano. Ekyo nkiddamu mukibuuzeeko omuntu. Kakati buli muntu yenna e Uganda even if is Mr. Nanga ne aba addressinga banna Uganda obwongo bwe butegeeranga bukomeeyo abantu bemwogereramu bali very oppressed. Abantu bemwogereramu they live in poverty. Abantu bemwogereramu they live in fear. Abantu bemwogereramu they want a lot that they cannot achieve. Muntegera abantu bemwogereramu they are oppressed. Abantu bemwogereramu they live under fear. Abantu bemwogereramu they know much but they don't have a right to express themselves. All they do kwe kulowooza nti Nsereko alinanye presidenti, Nsereko ayogera aina eddoboozi ku radio, Nsereko ayina emmotoka ey'ebbeeyi, Nsereko ayambala amasuuti amalungi, Nsereko ayina abantu abangi ku Facebook yategeera. That is the mentality of our people. Chovola bantu si papa yakola erinnya nti bwagaba ssente ne gwolabamu amagezi agenda ozironda. They live in poverty. Chovola bagasumba yakola erinnya kubanga the people of Uganda lack lack information. Omuntu nga gasumba bajasibye ettaayi nga bawule gashumba ayina emmotoka ey'ebbeeyi, bawule gashumba atwa ku mmeeza ya bbeeyi n'akwata peni za bbeeyi agenda kusisimuka n'ayogera ne balowooza oyo yategeera era yalimu amagezi. Era kyangu nnyo gashumba okutunza omuntu ettaka eka 5 n'amugamba nkutwala mu America tajja Ghana nenze nomani bajja kumpita mu yaaye. Lwaki? Bagamba ndi munaku omugagga yategeera mu nsi Uganda. Songa ate wano omwavu yategeerera omugagga kubanga omwavu is the consumer. Omunaku is a consumer.
omunaku yagula omugagga tagula. So kakati abantu bemwogerera mu Uganda tuva President Museveni wabera addressing abana Uganda Museveni ayogera nagala leta faayo kubanga ya studying obongo abana Uganda tebalina information bebawulya kyoyogedde kye batwala kati gotoyinza kera kumacha no gamba abana Uganda if you insult me oja kumpa milioni 5 oba sichenja kwatachinga properties from which country from mwali walo chiwuliddewa from which constitutional law mtugenda diseteka oyogerera mbafala kubanga ne boli tambula ke myaka 10 ka stode Uganda kutaka lya Buganda era obwongo bukugwamu omala kuddayo kumawanga no bana obwongo banji bawadde Bulaya wano nga balina sente mpitirivu badde Uganda bali kuzira obwongo bukugwamu. Uganda is not a country to live in. Chovolaba nde Uganda omuntu anajja ku TV ajja yambadde amasuuti ajja yambadde amatayi songa wano minister ajja ku TV nga ne tayi tajimanyi Malema ajja ku TV nga yambadde nakakofira nakajaketi ke kamulembe kapuma ka dizero kubanga muntu wa bulijjo being a honorable is just a title ata respecting abantu muka commenting kakano tukajjeo kekano temufaye temuvuma bwajje temuvuma temukana gasaka commenting nga tukanyiga nze gashumba yanjigiriza gashumba akokona kamukopako ako gashumba akona kamu nkajjeo ako nkajjeo ndekera tubandi bana Uganda bababye nnyo bababye baba mazeo mutya nyavuge motoke yebei so anavuge motoke yebei tumukuba emigo nga ina kyakoze ntumwaso mutwe no mukuba amasasi pumbavu mugambira bombo clat taina makulu ne because of poverty normally bayambala jacket ebei mu Kampala buli omantia buli wempita bantia kubanga there is no equal rights equal opportunities. If there was equal rights equal opportunities, the constitution will be able to protect each and every one of us. Ne constitution ne rule of law be protecting ako ababambala amasuti abavuga ne motoka ezebei kyova ndi buli muna Uganda alwana gule motoka yebei agene mu kyala ko abana ko emiga babeketaka Chova bave Bulaya nga bewanda amalusu tu nze ebisibirya no I don't like it I don't like no sake no baby oof hey long time I don't think that I sake bagalo kula ba the higher level na ate munange mulimu abadde awaka na living a normal life nenga ayina era na respecting abantu abo kubo kuliko 0.1%. Kale mukulu wonale bonsereko njagala okugamba obugambo buno ojja kubeera ku social media kulimba erimba otumbire kubanga oyambala amatayo otuka ku muhozi ogire boti oyogere nnyo era olumbuye that goon you a goon omuntu yenna ngaabuza abantu wabba akaluluka akachairman Nyanzi wagera makola feke bikifo jale byonna baba no byogera ne mala nkubulya nayogera ojja kwata ku mutwe abasajja balina cases zo nenze tezinkwata ko nganze normal sibera Uganda era so agamba nti nsereka ina gwe yabba simanyi naye bikolobero biina kale tuwefuula mulungi omu na kuloza nti bana bakulimba limba abantu 1500 abakola ku social media nti oboyogedde nnyo by'amaanyi bana boyogana bali mu diaspora they don't wanna know you
era abakuwagira abamu obongo buwumba tafu obongo tebukola. I want to remind you Nsereko kyali muvubuka muto gwe manya nti emyaka na ejijja maaso obukulembeze bugenda babukyuse tebakulya sente wa Uganda ogenda kubulwa wosula simanyo bawazimba kubanga government ejja kubako na buzibu ne baba ali babagikolamu bajja kunyigiza bakuze ku zero ekyo tekiwakanako Amini yagenda Abangereza bali bamutya abayindi bali bamutya abakabulu bali bamutya ensi yonna ali manyi Idi Amin dada kakati goli ku social media oli Honorable Nsereko my friend abantu balabe bulabyo baveeko muganda wange obalumbuye yakwebakira ku mukazi bibayo mukazi ogwo botwalanga malaya kubanga zo mukazi wange ngajaga tasa kwebaka na Nsereko bobo ina akakazi gundi lumbuye kebakako ebyo ozambulumbuye abused me I never abused you. It is anybody's right to address you in any way, vulgar way, whatever way, does not matter. It is anybody's right to address you. That is what you are afraid to tell the people of Uganda, that you have a right to address anybody, either with anger, either with whatsoever. It does not matter. What you are calling Lumbuye's insults were the realities. Katinga gwomo bita insult. Kubanga oloza government emufunye kati tugena kuba tumujjewo tunafuye nupu. No my friend. Temusoba kufuna Lumbuye mukisibeko sente. Mwaswadde government eranze sengamba de mu 7 sengaze ntuma amajene gankubira soko okube oyo yani oyo. Oyo yagaye mu Lumbuye amulete nkera walo soko mukube kiboko soko kube nanga kiboko kuba buli go bakube kiboko tebadda muna kwogera mu bantu. Anyone are providing information about Lumbuye Fred, you are building Lumbuye. The more you are building Lumbuye on medias, temusobola mufuna. Kubanga abantu bali coding information ya mwe muteka ku mativiga Uganda ne bajiwereza mwabo bekikwatako. Era olugira bawe bati tebaso abawa Lumbuye. Njagala bagamba nti mwennyini mumwe mu government mwe muli abali mabega wa Lumbuye bamuleme temujja mufuna kati walabe nti government yaggwamu teina makulu ate government buli wefulumye ebyo bulimba mu bantu abantu bongera okubuka bagamba bantu balina kye batugamba toyinza kubeera member of parliament ne wa addressing information za minister of police zaina okugamba abantu toyinza kubeera councillor no addressing information ya member parliament wapata yo jalina okwogera toyinza kubeera chairman wa kuchalo no addressing ebintu bya RDC jalina okwogera mu bantu gwe noja no addressing. It does not work like that. Everyone has a sector, they have positions, they have work to be done. Foreign minister ayogera bya police commissioner bya ino okwogera oba police minister waliwo ekitongole kya Interpol omukulu wacha ino kwa addressing ensi naye ate enanga ya addressing ensi na kakati go ogamba mukulu enanga togena kucharginga Lumbuye musango 15. Let me tell you something. Chemukola Lumbuye ate fe kitongedde kwenyweza ate Lumbuye yalwawo ne fe twenyweza dda achegera byemukola byongera balabisa emisango 15 gyoteka ku Lumbuye givawa enanga ya Lumbuye yabba mukazi we enanga ogogumu Lumbuye yavuma Museveni yani atavumwa ejebiri Lumbuye yagamba nti Muhoza atta abantu evidence teriwo Lumbuye yagamba police atta abantu video teziriwo Lumbuye yagamba abanyarwanda bawambe gwanga nepotism tribalism corruption tebiriwo Lumbuye yagamba kabaka bamuwamba kichamu kitufu oba kicha bulimba kitufu Lumbuye yagamba Mayiga atunda kabaka Mayiga mirundi emeka nga alwanirira Buganda n'abaganda baamu etaka lya Buganda balibba abantu balajana civilians are sending messages every day, they are posting takali amale byo mu China akutte mundu omu China alwana etaka lyo mu Buganda ejemeka
Lumbia yagamba tuine mundu temuina mundu. Lumbia yagamba twabasereza covid temwaziba waliyo oxygen malwaliro. Tewali misango gy'okyagi nga lumbuye. Tewali. Nti lumbuye akugamba osinika amannyo toyina mannyo. Gabike kole mekulabira ku ngulu ngangege wote. Ojja kulaba. Nze bongamba nina amalibu nze namenyeka amannyo. Kati ngaze nsereko yanvumye nina amannyo agabitundu. Nsereko ya oba tonvumye mukulu wange. You are addressing me to make sure that I can look after myself. If mbanja gadde. Era bwe mbasagala nguga mansereko nesonyo amannyo gange. Gwa ina amannyo amalungi beerawo. Oli baganti obunnyo bukuli ku ngulu bubike. Bikako. Wali abana abobola bayina amannyo gakulanga mbazi bagabikako nayo gange. Hala. Tewaleko. Lwaki wekweka nedda nina ensonyi naawe. Nze nina ensonyi. Omala kakwata ku ntulubiru ne kagabikula olokata nsokumanyira tekakyaswala ngokakutte ku nyaliro ne kalako gabikula ne kafiringa so comfortable. Wali abawunya akamwa no mugamba yingo wunya akamwa nagamba nze naawe ndazambadde nva kulya fene nedda fene ono fene ndidde mu kifene ekivundu nga sitegedde. Nabagamba, it is my constitutional right, it is your constitutional right to address me. You are ugly. It is not an insult. Yes, I am ugly. That is the way you see me. But I'm not ugly because I'm created in the image of God. God has never created any ugly thing in the world. Fatufuma abantu oli mubi. Olabikanga akagege osinika amannyo. Yes. It is a constitutional right. Katinga gwa omuntu ow'ekitiibwa Honorable Nsereko otulako gy'oli ba Honorable tabera ku social media America ina ba Honorable tabera ku social media kwogera live. Tabera kuli tuinono mwana we Kenya Babu Owino omulaba ku social media emirundi emeka Babu Owino. Julius Malemo omulaba ng'akola live emirundi emeka. But we are going to addressing the nation of Uganda about your party whatsoever structures. Then you have to go through your party procedures. Never could nominating and to go again to addressing and see. But as an individual on your own, Honorable Nsereko, you have to come out and teach the people of Uganda not to address them politically because you're a member of parliament, by addressing on your achievements, on the things that you're hoping to do for them or you're wishing to do for them. That is above your understanding. Toli wa Interpol, toli munamaje, toli chichi, toli na chokola. Just bakulonda bulonza abantu, atabante bakulonda wabba akalulu, no problem. Bimbi akweya. Segera. Simu bubi. Mwebereremu mujja kutuuka ekiseera nga mutya n'okujja mawanga. Kati gwe Nsereko otya n'okujja wano era bw'ojja wano weekweka osobola okujja n'olangiramu Nsereko ali mu Santoni. My friend, bano abaana obategera bulungi. Nabagamba era mugendeyo Abu Dhabi, Dubai, mugendeyo mu America. Wano bifu. Ne bw'onojja wano tewabera waba NRM 10 bagenda kukuuma. Bano abaana baafa omutima ne NRM bagikubiramu emiggo. Ozanya n'okuzanya. Wano kilabu South Africa josanga mwa NRM nga yogero kujja ko Kibombo chairman gwa wamu ku kitibwa ne Medi Mutupi ne Isima Lubuto Airbaga muntu w'abantu Tuvanti Airbaga tira ina kya mugamba ye muntu w'abantu atula nagula ka drink ne mukazuweze gentleman nasirika nesenga Airbaga aliye ye wanikango wa NRM senga bamukuba demigo ne bamwasa abana bakuba wano. Hola bebe kulu yatasa kuyimba wano dolimba n'olumu ku stage. Era bana besa siku mutu wano. Bana bali armed. All of Ugandans in this country they armed. Oboli wa NRM, oboli wa FDC, oboli wa DP, oboli wa NUP, abana bayine mundu. Ate zina license. Tebagala kumanya.
Era genda keyo Abu Dhabi, genda keyo Dubai, genda keyo Sweden, Denmark keyo. Eyo wan South Africa muveo. Kale bagamba kyagaliza Kibuyaga embazi kola ki esudde. Ate kyagaliza munno naye bakikola ki bakikola. Kale Honorable Nsereko mbadde nkusabusabi oddeyo osigale nga Honorable bino biveeko byakususa entegeerayo. Toyina kyosobola kukola kuzza Lumbuye ne bokubira commissioner w'ettaka ne bokubira ani tosobola. Ate kati Lumbuye tomwegezanga kakusinga n'obunene. Kati Lumbuye yaddirira Bobby mu bunene tewali. Bobby Lumbuye kati banene nnyo. Ovanga ku muntu akumi wa security ensi yonna kati ekuma Lumbuye. Japan eri away about Lumbuye, China eri away about Lumbuye, America eri away about Lumbuye, Russia eri away about Lumbuye, India eri away about Lumbuye, South Africa eri away about Lumbuye. Nakasaka semba yo have the away about what is taking place in Uganda. Kati gwenserekani akumanyi. Era bakumanyi bali mu Kampala. Ozo gene mfuli bili no buza Nsereko bakumanyi tabakumanyi. Roma Nsereko which one? Ono Nsereko no wana lunde mbwa. Alwa MP kitegeeza ati tebamanyi. Ensikabiri eninyansoze wansi jebaite ekyangwe. Ennamyalo wansi ennamyalo. Tebamanyi Nsereko. Tedi akumanyi. Kale nkwegayiridde nnyo wegendereze mukulu Nsereko. Mbagamba nnyo abasajja bawagira Idi Amin Dada. Abasajja bawagira Gaddafi. Ne bakuba Gaddafi nga Museveni tagenzeeyo. N'abalimba sime yali asabye agenda batase Gaddafi bagendeyo wololo. Bakuba Gaddafi nga tewali mukwano gwe n'omu wa Afrika aliyo. Bawamba Bashiri wano. Oma Bashiri bamuwamba. Abana b'amasomero bamuwamba ne bakwata ne mundu. Nga ne Museveni tali nnyeeyo. Kale mukulu Nsereko munange wegendereze. Ojja kudda ku social media ne juka ndo Honorable bugwawo bugenda. Olaba ne Museveni abadde omukulembeze w'eggwanga ng'akola live omulundi ogu era nga bagiranga. The President of Uganda will address the nation on Friday. State of the Nation on Monday. Sawa bweziti. Nego bonobeera gyoteka stick yo wote obereko. Olokubanga onoonya abateja. Abateja bakubuuka kati. Kubanga abaana babuusa abateja. Wabula kachokola Nsereko. Ate oyo noona gundi yo position yo gyonoona. Kwa kati abaana okukuba emigo tebakumanyimu wadde. Era nze nkulabula nga nkiddamu wane South Africa toyinawo security. Ne wabanga oli musiraamu noloza ndi abasiraamu era gwe olina abasiraamu bomanyi wana muganda ngo abasiraamu bomanyi bifu. Ne wonopangisa abasudi 10 abasudi bati omugwira wano. Abana bajja kukima katuti bakukuba emigo wane sudi. Obuzanga bebeku. Obuzanga Katalini kusasira. Obuzanga Nadduli. Checha abagobya mu State House. Zali sente za kulima Museveni ndibaze kuba no campaign teri yali nyayo. Buza Museveni yennyini bili meka bali Pretoria wano mwana yali agala mukuba amayinja. Mubuze mu bili meka yali bili gumbili ebi meka bili meka yajja wane Pretoria bili mukaga bili. Tebagala kumanya. Kubanga ensibo ojijja muteba yiyo tofutana security ya wano jofuna tebakulya. Ne bakuwa police ya wano yesingo okutya abantu bawe kitiba tujikuba emigo nga abantu bagambe ndi Nsereko mukube bamuba okuba. Gonodde Uganda ngo ine biwundu ate wano tebasiba muntu. Wano waliwo eddembe ly'obuntu liitirivu. Nkukube ejjinja ne bantu alako police gwe noza bansibye nodde Uganda ne bantenkeera. Kale mukulu Nsereko sagala kulu akonze.
Sikuyinako buzibu. Wabula ate ateri mu Uganda akuyinako obuzibu gwo obweyinako. Oyina mpalanirako Lumbi yatayagala Museveni, oyo yatayagala Museveni, Lumbi yayogera ku Muhozi, oyina mpalanirako Muhozi teyazalibwa naawe. Muhozi wagenda okufa bagenda muzika bwo Muhozi akolerera kalambo ke. Ne Museveni akolerera kalambo ke. Mukyala Museveni akolerera kalambo ke. Nabbanja akolerera kalambo ke. Abo nabe wesibako. Bagenda kuteka musanda y'Obuyisiramu bakuzike bwomu. Ate ekyokubiri Obuyisiramu tebuvoola abantu. Oli musajja mu Isiramu oli kumikutovoola abantu. Bwefudda amanyi okwogera. Eddiini y'Obuyisiramu oli awo yono jono Abasiraamu bali very humble. Esegera mukulu wange. Nze nali nganda bansereko ngamba ono gayi na mukubongo ngankulaba bwenti ngoyogera ne social media kwa excitement. Oloza mbaba kulaba olaba ne Gashumba tagenda live buli nako. Gashumba choosing namanja agenda live emirundi eji. Atenga olumu ali mu jimu yawaka olumu nga ine ekimunyiziza. Na ategwe honorable. Ategwe honorable. Ngolaba ne Muhoza ina binje byo gamba bana Uganda nitakola live. Ndegera. Olaba ne police ya Uganda ekola live omulundi gumu oba ebiri mu wiki. Nego no jango oza kwa addressinga bawagizi balumbuye bawagizi ba Nupu. Oyo abadavuma I've got the videos. Naffe tuina videos ng'ofera bana Uganda obalimba obakola bwoti naffe tuina bitunzo okujjayo ebibyo. Naye munange tebigasa. Kubanga byonna byokola dembe lyo. Edembe government si erikuwa nga bebe kulu ya government ya muwo obulamu era abasajja abaganda mutuswaza na ebintu ebiganda muri bisiru kakati ngokwata omwana wabidandisalinga gamba government yampo obulamu matufu mutabani we awuli yabana bangaba waka abana matufu zowena atudda waka n'entulubiriyo ye nanyira skine berere nalinze bawa akomewa waka yagenze ku TV nga ageno mulabanga agamanze kyenebaza eni alemu yampo obulamu Eni ale myambo obulamu. Teri bulamu eni ale bwinza kuwa. Teri happiness eni ale mujinza kuwa. There is no amount of love that I can provide to you. The only thing to make you satisfied is self-love. The only thing that makes you richer than anybody is life. Life is richness. The only happiness that can make you happy, the only happiness that you can get is when you give yourself happiness. Tonzo abantu abaganda mwabati Chuvula bone yakuba abana besomero yani sibamanyi nsaba oyo gobasibe ruzira yara banga muruka Museveni nayero lugudo nasenda abantu beba basajja obuganda obwongo bwaba abaganda bebo nga bayagadde omuntu ne bagira bati Tifa always baganda disappointed in life. Nobody can give you happiness. No mukazi watayinza kuwa sanyo maka, but she can give you entertainment. And then
You find happiness within you. However much you can entertain me, if I'm not happy deep inside me, I'm not happy. I find happiness within me. I was given life by God. The only person who can provide me with more life, with more existence, is Jah Rastafari the Most High. Not even a doctor can provide you with life. There's no amount of money that can make you rich. Senga Museveni yavadda mu kulembeze. Senga Nsereko takyayagala bukulembeze kubanga abadde mu government nafuna ku ssente. Muntegera naye abantu abaganda, that is our reasoning capacity. Togera nnyo nga tuyina gume tuli bakabi omuganda bera ayogera abaganda era amaloboozi agasinga okuyita mu kibuga mu Kampala galina kerere ga abaganda nenga byonna boogerera mu nsobi. Katikkiro Peter Mayiga yatugamba nti bayocheza na muonge ne bayocha na Luoga ne bayocha na Kato netamanyi bayocheza ne police egenda kunoonyereza. Ate police enoonyereza mu Buganda. Police ngawa mu government ya wakati. Ate mu Buganda wali endagano ndi police nekolangayo. Waliwo ebintu ebimu ngamba mu reasoning mu mind this new generation is more advanced than your generations. We are very inquisitive. We are very analytical. Very sensitive. We have the knowledge that you've never had before. Because we are raised and born in technology. We do research that you've never done before. Chovola bantu abantu mu America bagamba bamusibe emyaka 7 kuba tewali technology anonyereza. Right now tuina technology, so our generations are more advanced than your generations. Ma edda makwananga bakazi ngensiri zibaluma kubikomera nobera kukikomera kaveya akawala kati naku zino tukuba simu baby daddy aliwa wali kati kola boti ita mukikomera kye manjo nsange no gula wakajindie ne manjo edda mwaka nyuga nga mayinja ku mabati. For you those were good times. But if we try to think about them right now, they were bad times. Because back then people couldn't obtain information. Right now we obtain information through digital communication and telecommunications. Honorable Zaka agala sente mitwalo 710. Enamba z'essimu mwazirabye. Temukowa kuteekako. Bwebera tezikyagenda muzitereke ncha ku macha mukere muteekeko. Twitter tekya trendinga, temukya tweetinga. Nabagambye teekawo kifaananyi kya Lumbuye oteekeko #freelumbuye. Toteekako bigambo bingi. Toyongerako Lumbuye Fred eri #freelumbuye. Twitter jo yayaso omuliro kubanga nabavumye. Nembogerera ebigambo ne mutegeera. Era mbebaza nnyo omulimu gwe mwakoze munene. Ekintu mwakoze mukikole. Waliwo n'omwana ayimbye akayimba ka Lumbuye nakyo kyamaanyi. Omusajja jeewo obutemu mu ggwanga baali battisa mundu. Bawa abantu obutwa. Batulugunya Lumbuye akikubye.
Lumbuye alwaniridde omunaku gwe babbako ettaka n'amuzibula amaaso. Alwaniridde abantu bawe eddagala effu. Alwaniridde abasawo abasomesa. Musiimeeko ebirungi tukola amakulu ageeyanika gonna. Basiimawo genze. Ne mmala nfiira wano owulira emiwoobe. Bannange Norman Mukama ne bannange. Omuvubuka oyo atabadde mulwadde. Mukama bebona abasinga obutanjagala. N'omubuuza lwaki tanjagala. N'akugamba simwagala kubanga awagira Nupu ya muyaye omunywi w'enjaga Bobi Wine. N'omugamba Norman mwana wa nnyoko, mwana wa kitaawo gw'omutegeerera. N'agamba nedda newankubadde siri muganda wange naye yali badde ategeera nti ensi yaffe eyina emirembe. N'omubuuza emirembe gy'olina Norman gy'ayina. Gwe emirembe gyo gisanyusa olisanyusa Norman tasobola kikuddamu. Why? We lack reasoning capacity. We reason defensively. We don't reason accordingly. That is what I avoid always. I don't just reason. If I cannot reason accordingly, ngina kuvuma nkuvumire bwerere nkwambule yambule. Kubanga sembe ngenda ku reasoninga nawe. The only country that lack reasoning capacity from leadership. Mubalabe nga bafune TV interview international. Bababuuza ebibuuzo. If Bebe Cool can be on TV as a father, as a public figure, na kugamba nze ni alemu yampo obulamu, nagamba Keizi goli mwana muto katika nkusomese. There's nothing. No mwana wa Bebe akimanyi nti Mukama yabawo obulamu. Ne Bebe afukamira n'asaba Mukama Katonda namwebaza obulamu. Teri bulamu. Tojja tugamba nti material things bulamu. Alembo yakuwa. Nti olina studio. Nti olina emmotoka y'ebbeeyi. Ebyo byonna ebintu obikoze ku maanyi ga Mukama Katonda. Ne Museveni okwesembereza maanyi ga Mukama Katonda. Ne Bidandi okuyita omwana we maanyi ga Mukama Katonda. Ewe na Mukama yabikutegekera. No kufuna zowena n'akwagalirayo nga bwoli. N'agamba ono ye bba wange. Katonda. Buli kyokola. Tomulabako naye yakulaba. Akuwulira buli w'oyogera. Bombo Clat Rasta. Ontegera. Ate na kino anachoka ne defending. Bagamba bagamba nti omulya mamba abeera omu n'avumaganya ekika. Kati bw'owulira Abaganda batano nga boogere b'ekisiru. Gwe nga Norman avumya Abaganda. Oli akugamba nti Kabaka gyali ku Namulonda atudde alamula era talina buzibu bwonna. Nawayitawo ennaku bbiri n'akugamba nti alina allergies ezimuluma. Mukazi wange allergies zimukwata wano. Ayinza okulya vakedo ngombiri gwe gwagala vakedo. Ayinza okulya zimba chips ngombiri gwe guzagadde nga tategedde. Ayinza okugula koko drink ne mukuba allergy nazimba emimwa nazimba amaaso. Takogga kuggwawo ng'omulwadde w'ensana usime w'ensana baze bate ensana ensibite ebyo. Taggwerya kuggwawo kutandika kufaanana nga kasanke. Nedda. Omusajja najjanga Muganda nakugamba Lumbuye akolera government. Temwalabe video za Lumbuye nga ali mu State House. Muli balalu. Lumbuye state ya mukweka. Yamala omulimu gwe. Tina bitwagala ayise Lumbuye tumuyina. Ne bagenda ne ku TV ne batandika maasi ya mutanda bannaffe abatuliza muje baleko sasa balaba mwemale kwekuumira ku Bukedde TV ko mwera ko musibira omukulembeze w'eggwanga olwaleera avuddeyo n'ategeeza nga yavuddeyo wa era n'agamba nti okuziba kwa Lumbuye kubeera ekyokulabirako eri bonna abadde bagezaako okuvuma gavumenti. Museveni ategeezezza eggwanga nti buli muntu yenna n'akola ekikolobero ekyo wakusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Omwogezi wa poliisi nga avuddeyo n'ategeeza eggwanga n'agamba nti Lumbuye wakuvunaanibwa mu kkooti okutandika olunaku lw'Emmande ng'avunaanibwa mu kkooti y'amagye kubanga emisango gye yazza gya Naggomola oyo n'agasoma Muganda.
Tubadde tuli awo ezikeeredde sawa mwende ogw'okumakya ng'enseeririire lumbuye tatuuse. Omukulu akulembera ekitongole kya ISO avuddeyo n'akakasa ebyogerwa n'agamba lumbuye ekituufu yakwatibwa era ennyonyi kwe mwali musuubira tesikwe yajjira. Bagamba lumbuye yajjira ku nnyonyi ya Dubai Airways era nga bagamba nti ennyonyi eno kika kya namunkanga kikolebwa Abarasha. Yatuuka ku ssaawa 4 ez'okumakya era nga tebaayagala kiteeka mu lujjudde. Bagamba lumbuye yalidde ekyemisana mu State House nga yogeddeko ne President Museveni era namwetondera. Kyategerekeseeko olwaleero agasoma Muganda. Ssaabasajja Kabaka asiimye era bw'amaze okusiima n'ategeeza Obuganda asiimidde wanga mulwadde talina nagoogera. Mumukaka. Omukyala Babula Mukasa avuddeyo n'ategeeza nti eddagala lya coronavirus yalivumbula mu mwaka ogwa 2011 yali avumbudde eddagala lya coronavirus n'asooka alyeterekera nga ayagala okumala okunoonyeza ku kirwadde kino. Babula Mukasa agamba eddagala lino wakulitwala mu Ministry ya Health balyekebejje lero litandika okutambula mu bantu. Gavumenti erikkiriza era gavumenti neesiga Babula Mukasa ne bagamba nti kabalwanise ekirwadde kya corona nga bali ne Babula Mukasa. Muganda Babula Mukasa gwe bakosa okufera abantu. Omwami Kibalama eyaliko nannyini wa kibiina kya Nuupu avuddeyo n'ategeeza era nga yeesambajja ebigambibwa nti ekibiina yakiwa Kyagulanyi mu butongole. Ategeezezza nti bwe yawonyewonyemu ku bulwadde ekibiina kyakyagala. Ekibiina kino wakukyeddiza okutandika n'omwezi ogujja era ng'agenda mu kkooti alabike ng'akirwanirira. Muganda yagasoma, asoma ebyobulimba. Yagasoma, asoma ag'obulimba. Omuganda yakutte emmundu yajja kunoonya ku kyalo. Kyamani w'ekyalo Muganda mulekawo bayita Abanyarwanda bajja balaga mu Central Buganda bonna Baganda. Baganda. Omukyala Nabbanja avuddeyo n'ategeeza ti Kyagulanyi complaining nti bamubba akalulu bamusindika mu kkooti etwala amateeka n'alabika nga yabijjayo omusango yagujjayo. Nabbanja akikakasa nti Kyagulanyi bamuwangula akalulu n'ebitundu 79 ku buli 100 era nga Nabbanja akakasa nti Kyagulanyi ne badda mu kkooti tajja ku ani ayoge. Nabbanja Muganda. Muganda. Baganda. Era Baganda mutule wansi mwenenye. Mwasanyawo Obwakabaka kubanga mulina omululu because of greediness. Mwasanyawo Obwakabaka because of hypocrisy. Mwatta Kabaka kubanga mulina enkwe. Mutunza amataka g'abajjajja mmwe kubanga mulina omululu. Ate Omunyarwanda tuwambe ekibuga kimazeewo. Ebyapa bya Buganda ababitunda Baganda. Teri kyapa kya Buganda kifuluma nga Katikkiro wa Buganda tategedde. Buganda Land Board ejjuddemu Baganda. Bebeeyita abalangira, bebeeyita abazzukulu ba gundi, babbi. Ebyo bintu si bya Buganda, bya Katonda. Katonda buli omu yamuwa. Ate teri bukulembeze buva eri Katonda senga Kyagulanyi ali mu ntebe Katonda ali mutaddeyo. Kyaba bagamba nti obukulembeze buva eri Katonda kubanga Katonda ali mu ffe. Ffe abantu ffe tulonda abakulembeze. Kubanga tulondesa mutima Katonda ali wano mwoyo.
senga katonda ali avajali nateka omuntu mu ntebe senga Kyagulanyi bamwetika ddala bamutuuza ku mutwe gwa Museveni beba Museveni azirika obukulembeze buva eri katonda nga abantu kyova nti era constitution egamba nti abantu banalonda nga abakulembeze kubanga katonda ali muffe. God lies within us. There's no any other God. On Asani angambye nti many people are using Baganda names. Chenjagadde okutegeeza nti if there are many people indeed using Baganda names, Buganda should be able to identify them. Ne baberanga balabula nti banaye mwegendeeze Buganda Land Board erimu abantu betutategeera nga nayogera Katikkiro abeera kabaka w'omu bantu nga yeekengedde kyandibanga tuli mu buwambe naye because he's very comfortable where he is, he cannot address such issues because he accepted captivity to enrich himself and those close to him. Nago osobola okulizoninga n'ennomani mwena mbalaba bulabi okwogera ennyo si kwe kusinga oba theory mu muje ebintu bino bya bwongo nazaalibwa nga ndi genius nabagamba natandika okutembeya nga nina emyaka 12 nasulanga ku Nkuruma road nga nva ku Nkuruma paka ntinda ku bigere nentuuka ntinda nenninya Bugoloobi nengende wasenga wange nga nkoye nendye emmere ate nenve Bugoloobi nenzira ku Nkuruma road nenebaka nenve Maganjo ku bigere nentembe engoye kawempe nga mpya tukuzimbiveera ku myaka 10 nabakati buli muntu yali akozeko ku Radio Uganda nga yafira myaka 7 8 5 nalimba kuziza ku sat n'empale Radio Uganda gimuyita UBC smay bichebe muyite ebyo abo nabadisani Salongo John nali muguza ku Kodro Rumoro myaka gye 8 ne sati yako disani bani baba sibajjuka bangi bafa n'okufa nazaalibwa Kampala ku 0 mailo nenkulira Kampala ku 0 mailo pako kutegeera ku 0 center of the city 0 1 nazaalibwa wano nenkulira wano ngamo kanti omwana azaalibwa mu park enkadde nakulira ku park enkadde tolina kyo mulimba Babale Francis amaye bali bamanyako Gumogama nti Abanyarwanda betuma amanya g'Abaganda juga nti Obuganda buli independent as they claim. So Buganda has to sort out such issues of identifying abantu bebadiringa nabo mu Buganda Land Board, abantu bebadiringa nabo kwedinanya kabaka, and because they are free to express themselves bali badde batuli Obuganda nti bannange twakisudde ng'ettaka lya Buganda litundibwa abo bamutamanya nganda betutategeera tulinamu abantu abali mu Buganda twagala kutula wansi tumale okwetegereza abantu abali mu Buganda. It is not Museveni to identify an ettaka lya Buganda. No. Buganda is an independent body. Baina ne parliament gye batuula. Era senga abaana ba Buganda abaana banambine kintu bafa essaawa zino bazukulu ba Muteesa era Buganda wino kola press conference babatidde abaana bameka Katikkiro yakazika bameka ngasobola okugenda okukabira mukwano gwe n'abeere n'akaba bwe babasereza Buganda bwe bakumpanya abantu gonga manti Katikkiro ina akedi afuna sente meka. You have to investigate those people. Ofuna sente meka bagamba abasomesa to declare their properties. Wala chuulideko munsiwa where teachers have to declare what they own. In which country? In which country? Muna Uganda ogeza kusomesa ttaka nga bagamba declaring nga byoyina.
olina byoyogera. Tufula bolumbe ntabuka nga kizigenze. Ndaba nga muli bafu. Ndi musajja mugezi nnyo mu ntegeera yange. Gobanga ko nti ndi mugezi ojjanga nonnesimbamu. Gwe mbulya live gye wali onsanzeko nga nkayana. Gwe gundirekera okunjogerako. Gwe nze tomanyira. Gwe tonjogerera. Ebyo sibikola. Nze oli anjogerera nensanga yo comment nga ya comment ze byekisiru. Nze nkuleka kubanga I know obwongo bwe butandikira ne bukoma. Nze noma nenkumanyi. Gobuza ye Uganda nti gundi yali akubye ku noma n'ekikonde taliyo. Ne yali anegezezaamu ya powa nakakkana kubanga ndi mugezi nnyo. Nkukubisa bwongo n'opama. Ate bwogwa nenkunyampira ne kumudwe nkufuira bipu. Ama Bobby jango mbuze ko mutabani. Kandeka abantu bateesemu. Wanji, hello papa. Hi. Ama muje muteesemera abantu nga batano. Mama Kanye. Londi? Yes. Please give me some water. No, give my cold drink. No money, tetwayonga kulimu. Bana Uganda buli muntu mugezi mukutegeera akwe. Naye ensi Uganda, my friend, I've been losing. Nze mbadde ndizzoninga ne bana Uganda bangi. Abayita beritsi, abayita baki, banyumiza bayina zi masters, bangamba simenze nakola biki, simenze nakola BA, simenze nakola biki, simenze bangi bayogera. I listen to you no yogera nokowa. Nze nkubusagala akaya. Thank you, Papa. Thank you, Dad. Olia, zisagala ki? Ndakuba na emyoji kaze. Go change your nappy, Papa. Take your cold drink. Change your nappy, you come, ne? Change your nappy. Nze n'ekintu kye nayiga kiri kimu. Abantu twave Uganda nga tuli bawakanyi. Era njagala kuga nti wayaga ku identifying muna Uganda ku mawanga omusanga ku ne Japan bayina akabalaza bayimirira. Ne batandika nze nagula eka z'ettaka ana mu 7 mu mwaka gwa 2000 nazigula emitwalo 28 aga Uganda. Hey, zenagenda okugula lole esomba amanda magulu 10 najugula milioni 807 awo nali nkola mu utoda. Mama ngena muzimbira wane ekyengera wano nenzimbe nyumba ya bisenge 12. Mama nagenda afa ne bagiteka mu musika wa mama na wasizamu omusajja ne mugoba nenjuwa bato bange bagirimu. Nakola bucha ereja sinzo okutunda ennyama mu kaleerwa awo. Natunda ennyama nenjamu za milioni nga 4 kwa kutambula n'enfuluma nasonda sede zange. No mutunulira ayogera nga talabanga na ku bicycle. No mulaba ayogera nga talabanga na ku gaali tamanchi bayita gaali. Nga ne motoka asoso jivugira ku mawanga. Bana Uganda 99% abagenda ku mawanga motoka musoso zivugira Bulaya. 99%. Natadi ko vuge motoka ku myaka 10. Nga mvuge motoka za amaje Santana. Walinga ko UC. Nemvuga ko Land Rover ka Jeep. Akaserwanga Luanga. Nemvuga ka UC ka double cabin. Aka gundi akani akawa Lugembe juko kasabanda. Ku myaka 10. 15 years nvuga motoka paka kati.
15 years mvuga mmotoka paka kati manye bana Uganda mbamanyi. Segera 99% na wala mu Kampala abavimba bajja bayina envunza ne bajja South Africa ne bakuba ensasi ne bagagawala ne bagende Japan ne bere ngudo ne bagagawala ne bagende London ne bakola ki ne bagagawala sente zivudde ku mawanga teri sente jofunira mu Uganda era bajifunira mu mbasale utinga abo batya je bali bazifunira Uganda je bali ne babera bulungi ate bali bulungi nnyo. Ndegera Kasana Suzy big up gwegenda mu Japan ojja kusanga kabalaza kabana Uganda tebalina byakola befudde ba makanika bajjudde oil talina wadde $10 kyaweereza mama we bali ku nguudo okujjako mu America teri ba nguudo neera nabo bogenda wano gye bayite New Jersey we bali batunda ebikadde babeera abakuba kerere era bogende Boston babeeranga yawo ku Land Force kati banga bajiggalawo waliyo bamanya ntono muganda no musoga babeera omusoga no muganda kye kimu ne bakuba empawanze na ina disco zina soko kuba ne disco mu Uganda nze gwolaba no mubuza disco bali bagita nyoko sound yakuba ngeyo na waggulu aluwa no mugamba aluwa ni yazinanga yendongo bali ku ngudo besoma ni nettaka ebo bantu abave Uganda era bojja South Africa totawaana ero jango mbuze nkutwale we bali buli wamu we bali tebalina mutawaana bo babera mbyabwe lwali kuba beri mbalimba na gule empale ya milioni 8 bajitangala azalo empale walio jambaddeko awanche na linkole bisere ebyo nze na soko kuleta radio zino ezainanga area mu Uganda tata wange yali musubuze Japan temutu abawone nako kutukwata fe twatundanga mmotoka Mwaka zibayitanga kiwi nga fetu zeta mu Uganda. No mubuza kiwi yali efaana netya. Golinga amazito mbuza gasiya wosinikira muri amanyo. Gotoyingira nga mumbozi zange gwe cyali gwe ndana kusaza panchi gwe. Avimba vimbe njale muluma atadeka akanyama atananyo adamazi ayogera. Ayamba de sat zebambalire wo bulenzi mu luwero azambalide South Africa azambalide mu America ayogera no mutunulira bot. Era abana abayina sente abagezigezi tebakayana ajja kabalaza onagulawo chapati naddayo nakola ebyabadde akola nanonya sente bakola akabalaza ne bajjula ne basikirawo kabalagala bali Japan basika kabalagala bali mu America basika kabalagala bali London basika kabalagala bali South Africa basika chapati no gamba mwali komye bibiri leri wa mu Kampala eri bibaletire enfana mu mbuto ne mulire gasiya mabalete enfana mu mbuto. Tejo niba kuba na Uganda. Bana Uganda balina omuze mukimanti buli muntu yayita musirikale. Omanti buli munna Uganda goyogerako naye nga aweze emyaka naye yayita kadogo. Mubadde mukimanyi. Okimanti buli muntu ayagala okuti yayita kadogo fe twalwana. Oli mulalu. Nalinga odoyo kero. Na mukume emyaka egi. Awo nalina emyaka 12 nze 17 neba maje. Bwetali byoga ko tobimanyi nze ndi sergeant mulamba gola bawano kitegera ne pika taina wadde kapoloti mu Kampala ali ku mawanga baso mu kiyumba abantu 8 mfeto kola sente banne bafuna sente ali ku motoka za bande za avuga zezika tukanga bona baso mu nyumba eji banne bakera kola yena akumana nakuma byanywe ebintu bye nakola ki nabeerawo Nzemba manyi ate bagatako kwagala abakazi buli mukazi gwasanze agala mulimba nga bajjo mulabirya bajjo kola bwati tiva muzalo bwana upa makunkoma buli ebuyina envunza kaina amanyo gagerekera kaina enviri za munyereza siuka 7 atukubye obwavu mu 7 obwongo bwavu obwongo we bwavu
senga mwalina obwongo senga Museveni yavadda mu ntebe era mwamala funa Kyagulanyi alina ku bwongo n'abategeerera nga ate mwana muto nnyo kummwe abamu musinga emyaka 2 abamu musinga emyaka 3 abala musinga emyaka 9 najja n'abategeerera mwena ne muwoza people power our power people power our power people power our power people power our power ne muwogana ngoli myaka 5 mu mukaago oli ku Kyagulanyi omwana omuto akuwoganya tasa kulizo ninga nango bongo bange bulala nkulabula biwenga nabuzo omusajja omuyindi ekibuuzo omusajja omuyindi n'agaana okunziramu nambuuzo ine emyaka emeka nange ne mugamba nkubuuzizza nziramu tudde ku kyemyaka yali musajja muyindi nga ngenze kujjanjaba mukazi wana ino mukazi omuyindi na inanga kawala kali kayindi kayina emyaka 22 kwa girlfriend wange yasoka ali muyindi nga sinafuna bano kali kava Cape Town eyo nga kalungi nnyo bakaitanga zina era abala bako ku Facebook yange yedde emyaka nga 8 mabega mwali mukalabyeko account eri Facebook gye babba na ina akawala akayindi kazina nengendo kajjanja ba dokita ali muyindi dokita nangamba sigala ngo otudde omwala jeno nengamba nze mukazi wange omulungi bwati agende wa dokita mwambule ne mugamba dokita it is my right okuyingira ne mukazi wange nangamba please no it's not your right in my office ne mugamba gwe yogera mpola nalaba abadde abayindi nga boogera omanze ne mukambwe nyiwe kijja ku muyindi omuyindi simwagalira ddala ne mugamba gwenze ne mukambwe nnyo tonzira nga muno yogera ne maaso gange nga ndesesereza zange toddanga mu shut up ate nali nyambadde nkofira EFF ku mutwe yali ya mukondo wesizwe ne mugamba togera nga njogera tomanyi omusajja nangamba yingira bwe nayingira natandika ogamba mukazi wange kakati yasoka gamba nze kakati ono omwana mulesi wano mujjanjaba omwana omuto omulungi bwati omusiga kabootongo tamanyi no gwayogera naye ne mugamba omanyi tinyinza n'okukubira mu ddwaliro muno munda muno nenkwasaaso omutwe nensoka ngende ebweru bwe nagenda ebweru omwana nangoberera ne mugamba tofuluma ddayo munda ngenda kudda ndi mukunywa sigala nkomewo omwana n'atuula omwana n'abuuza omusawo lwaki otidde nnyo boyfriend wange ono okuyingira munda wano omwana n'amugamba do you want to take advantage of me because I'm Indian omusajja oyo n'anyiiga n'agaana otukolako yali afuluma ne mubuuza what is the population in India nangamba why you ask me that namugamba nkubuuza what is the population in India ngolo zigenze zivuddeko ngeno mutabukira nambuuza oyina emyaka emeka ne tufuluma eddwaliro batuddiza sente zaffe ne tufuluma private hospital nali ngeno musomesa kye bayita India mubuulire n'olunaku lwe yafuna ssente mubuulire na lwaki yajja mu nsi eno wangi taata to actually address the issue both of gender associated harm and its outcomes as well as discrimination on the pandemic. And we are also being asked the same questions. Firstly, we're being asked, well,
Kabato ninkajjeko. Kabato ninkajjeko. Mubadde mwina kye mumbuuza kye mwagala okumanya. Bane mugende musonde. Mugende musonde sente za Lumbuye. Mugende musonde sente za Lumbuye. Network emusumbuyemu ndowooza. Network emusumbuyemu. Sekasozi Johnny network emusumbuyemu katono. Network egaane. Ne radio badde clear. Badde batoka bogera ku gender based what. Badde mbiwulira. Network emusumbuye. Network emusumbuyemu. Ananga kangene mpe ku mwana wange obudde sawa ziremeka. Njagala kuwa ku mutabani wange obudde nga tannaba kwebaka. Nenga ani gwe nvuma. Nganze mvuma Muzeeyi Ssekanyonyi. Sekasozi. Asobola. Sivuma bantu bwentyo. Sikola bintu ebyo. Abantu kati Museveni ne bwajvayo n'ayogera ki nga badde ddala gyali mulamu. Ne bwavaayo n'ayogera ki. Naye era ne bannange buli muntu atya okufa. Me Uganda MP egenda banyumira. Munyampi abeera omunyampi. Isima agamba atya. Muzeeyi Sekasozi sinza muvuma nga muvumira ki. Ne bagambye ne wabeera wa NRM ne bajja nangamba tukunoonya tugenda kukuba emigo mugajangu taata. Sivuma muntu. Mama wange yankuba wala nnyo. Abantu ne balaga mama wange omukwano. Nze n'omusajja wa NRM yankubira nangamba mutabani tofaayo. Ngenze kuziika maama. N'emikwano gyange gya NRM bagenda waka ne batuuka. Abasajja ba Ragadi a very good example. Ragadi wa NRM nagamba nze ngenze kuziika maama. N'ave Dubai n'aleka emirimu gyaliko n'alinnya nnyo naga nze ngenze kuziika mami. N'atuuka ebintu ebyo nga abaye basajja baleke. Kati Editu Mwine ne bajja ne bagamba gwe kannamani golinga amaziwe ntakupiga wewe mugambirawo kale officer. No problem sir. I'm waiting sir. Muita na sir. Mama wange yankuba wala nnyo. Mama wange yankuba wala nnyo sikyalina budde bw'abantu. Saagala kumanya. Nava ku nsi. Nava ku nsi. Mbadde okuteesa temwagala kuteesa. Aje Amedex ogamba oti Amedex. Amedex. Message yo njirabye. Epopinze. Alaali tugezaako muganda wange. Muzeeyi Ahmed. Tugezaako mpola mpola munaye Haji. Tugezaako mpola. Bera Joy. Mama yawumula mwana. Ize.
Mama yawumula ize. Yawumula alali. Yawumula ize. Yawumula. Ndi strong. Mune maje wendi. Miranga amajja n'amagenda. Limutuufu nnyo emiranga. Kale mubere bulungi bannaye kambasiibule Mukama abakuume. Mbaagaliza mwenna okubeera nga mukyali balamu mulabe ku Uganda empya. Bwe ndiba nvuddewo muli nziika. Bwe muli bamuvuddewo nammwe ndibaziika bwe ndiba mmanyi gye babaziika. Naye ffenna ly'ekkubo amazima n'obulamu. Bwe obwenkanya Katonda bwe yateekawo nti omugagga afa n'omunaku afa. Omumpi n'omuwanvu, omuto n'omukulu. Embizzi n'enkoko enjiibwa olaba n'embizzi efa. N'ente efa. Teri mbizzi ewangala ne bw'otogirya. Kebeere ente era naye mala ne lwala n'efa. N'embwa. Nange naye Bobby nga mugezi bikigwera kati nange nina Bobby. Bobby omukulu Bobby. Ono namuziza Bobby ayinza okunduyisa wano naye kamala okulaba amakulu. Gamba Bobby omukulu Bobby omuto nkudde muyanguwa. Oleka ate kati onsumuludde nnaku empeddeko ennaku y'amakombuza nakuddamu. Bobby omuto nja kuddamu, Bobby omukulu nja kuddamu. Kati nnyonnyola Bobby kigwogamba tusokere kwa luwa. Nkakubemu eddakiika 5 kanyumidde ako. Maliki kasho Bobby kyaka wendi. Nja kuona ko mwanyinaze nkuyina ku simu koli. And Bobby omuto Bobby omutangwa. Ngwa nawe taipinga. Ka Pepsi kiria. Nakoyo kunya koko nina alusazi kano ka Pepsi kalungi. Felix. Big up. Katinti nkazeko kaino kumala omwaka mbanga tekali koma yakafa. Mama sinza kuza bintu nga mama ange yakagwa mu ttaka. Njagala kubambera obezi. Mwaka mulamba. Njakazaamu. Omukulu, okay. Onabuuza nti Bobby omukulu lwaki mugezi? Kamba nnyonnyole. Lwaki Bobby omukulu mugezi? Nabagamba nti abazadde abaffe baakulira mu mbeera kirodi nnyo. Baali Baganda nenge enkula ya kizungu emirembe gyaliwo sente zaaliwo nga buli mwana akola kyayagadde. Era tebaakwekanga kyama mu nnyumba. Era bwe ntunuulya famire ya Kyagulanyi nga bw'obalaba embeera zaabwe bonna baakulira ewa maama eyalina laavu, baakulira ewa taata laavu, baakulira ewa taata asomesanga abaana n'abaga abaana bange temutategedde mu mbuuze nga nja kibamu ekirungi. Kakati Kyagulanyi oyo manyi bagamba nti begins at home. Abantu abasinga kyali kyamwe badambi nnyo awaka olw'okuba nti families zisinga ziri mu poverty awaka e Uganda, of whereby that 85% of the population, those are the families we're talking about, they live in poverty. Total poverty. Total depression. Total confusion. Kakati Kyagulanyi najja abeera omwana omuyimbi
bw'abeera omuyimbi amagezi yagajja ku kitaawe okusingira ddala. Taata we yali afukamu obwongo obusinga obungi, maama n'abufumba n'abutereeza ati naye bakujjayo omutwe nga gulinga mbone mwagikyamya, naye nga amagezi olina mayitire.